Poliisi Kampala Bukedde ekoze ekikwekweto ku BAKIFEESI n'ekwata abavubuka abakubi b'ebikonde bana be bagamba nti be badumira BAKIFEESI era n'ekwatiramu n'abanywi b'enjaga abawerako. Twalumbye gye bawangaalya tasobodde okukwata mu matwe tasobodde okukwata 12. Twakwatiddemu omusajja adumira ekikoosi ekyo ayitibwa Tony Maguru. Poliisi bwemaze okukwata BAKIFEESI, DPC wa Kampala Bukedde Muhammad Kirumira n'atandika okubalumiriza omukomu nga bw'abamanyi nnyo, kyokka nga bwegaanawo n'asusa bannamawulire n'abakulembeze n'abalamuzi ebifo BAKIFEESI mwe beekweka. Ayebazibwe Joseph naye nga mu field gwe bayita Tony Maguru. Tony Maguru wabadde luzira amaze emyaka ne sebo olaba ebintu byonna byezofunira mulumi kati tula walansikwe tula kubuulire. We skipa. Skipa. Amanya go. Gwani. Mulindwa Charles. Naye nga bakuyitanye kusinga. Banka za kolya skipa mikono. Kirimira yetoloza abakulembeze ne banamulira ebitundu by'ebakule. Mu nsokolo omuli ebiyumba. Ebyekifuluka ne mu nzigo ta. Wadde okosa kuno munyolo. Bagufisa tubadde okuno mulala. Jolo bawe ebikozesebwa. Nga asibawo. Kati abalala. Mumbeera mu banjaga eno efuuyibwa. Kati abakozesa eno yotuso. Ola vuka benja ulubakira ulaba Kirumira nga badduka cheko obwedda gye badda nga basangayo obusisira bw'enjaga. Hey, na kutubala. Halo. Nani mugende? Ono yakavao tanaba na kuweza second 10. Babadu setujja. Babadde majizi. Enjala hii yao. Dati kop. Oshilawa chetuluwanisa chintu jechiri. Kirumira oluvanyuma akutte akazindaalo n'akunga abatuuze bakungaane era n'ayogerako gye bali wabula ne bamutegeeza nti wadde bakimanyi nti mu kitundu kyabwe kijjudde abakyamu naye batya okuboogerako kuba batemu nnyo. Mwinga eros. Bafunze okuvaayo mu kisenge ne bajja nga bakola ki? Ne bajjanga basembere eno. Kale. Ate abalala bagambye nti abamu ku bapoliisi bakukutana n'abanywi b'enjaga nga bawa ssente okubazibira. Era ogenda okulaba nga bagira bati mu nkazikiza nga ajja ate yabadde abakwata ekiro ate yajja ekiro mu ngeri kakati. Ekyewuunyisa Kirumira bakira ayogerako eri abatuuze ng'abavubuka abasinga bali mu kwegaaya. Bw'atyo Kirumira asuubizza obutaddiriza kufeefeeta abafuuweeta enjaga mu kibuga wamu ne BAKIFEESI era n'asaba bannakibuga bayambeko mu kaweefuwono gw'aliko. Otukola ekikwekweto kiyinza n'okutwaliramu atali omu ku bo naye nga obuzibu buvaawa teriri mutuuze n'omu yeevuddemu kugamba nti poliisi LC kuba olukiiko tuvumireko. Mathias Sebwato Kavubu yakusakidde gwenu ku Bukedde TV.